nabawa luli mu Zabbuli essula oba Zabbuli 124 eyo gye tugenda okusoma okumalako okusiiba kwaffe kuno paka ku Friday oba ku Sabbiiti lwe tunaatuwunzika okusinziira ku program. N'olwekyo awo nja kubanga ndi wamu nammwe nga twogera ku Zabbuli essula ey'E124. Katusabe. Katonda omukulu w'ekitiibwa tukwebaza kubanga oli mulungi okonekitinga abantu abali ewala n'obafuula abali okumpi. Nkwebaza olw'abaluganda abawaddeyo olunaku olwaleero, abawaddeyo obudde, abawaddeyo obulamu bwabwe olw'okusaba n'okusiiba nga basaba obeeko ky'obakolera mu bulamu bwabwe. Nzikiriza nti buli azze mu kusaba kuno n'okusiiba alina ekyetaago ekitamanyiddwa bantu balala wadde n'oyo neighbor we, naye nga kimanyiddwa ye naawe. Nkusaba mu linnya lya Yesu Kristo okole ku kyetaago kye ekyo mu ngeri y'akasirise, mu ngeri y'ekyama, naye nga kiwedde okukolebwako, aveeyo ng'ayogera nti Mukama abadde naffe era atukoledde ebikulu. Yogera naffe mu dakiika zino entono ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Amiina. Essula eza Zabbuli oba buli lunyiriri lw'olaba mu Bayibuli oba buli ssuula gy'olaba mu Bayibuli eriko ebyafaayo lwaki yajja. Naye essuula eno eya 124 yawandiikibwa Dawudi. Yagiwandiika oluvannyuma lw'ebyabaawo mu bulamu bwe ne mu bulamu bwabwe ng'abaana ba Isirayiri. Essuula eyo ssuula emu ku nnyingi eziyimbibwa obuyimbibwa, naye abaana ba Isirayiri nga bamaze okutuuka gye baali balaga nga bayise mu ddungu ne mu kuyigganyizibwa ne mu kunyigirizibwa kwonna, baatuuka mu nsi gye baali basuubizibwa. Kale Zabbuli eno Zabbuli ya madaala. Amadaala nga kitegeeza nti nno lwe luyimba olwayimbibwanga ku madaala. Ku madaala gano ge galiwa amadaala ga yeekaalu we baakuŋŋaaniranga ne bayimba oluyimba luno. Kale baaluyimbanga nga beesibye baba bambadde ebibukutu z'engoyi enkadde, engoyi eziraga okukungubaga, engoyi eziraga okukoowa, engoyi eziraga ennaku, engoyi ezikaddiye oba ebyambalo ebikaddiye, ebibukutu nga be beesiba. Bajjanga n'emigugu gyabwe ku mabega nga bajja mu Yerusaalemi okusinza. Kale Zabbuli eyo eyitibwa Zabbuli ey'oku madaala, abazungu gye bayita the Psalm of the Saint. Abayisirayiri babanga balinnya okugenda mu yeekaalu. Eno ye Zabbuli gye bayimbanga. Siyinza kumanya ddoboozi ki mwe yali, abamu ku mmwe muli bayimbi n'okunsinga, naye yalinga Zabbuli eyali eyiyiziddwa ng'erimu ebigambo ebyali bibajjukiza ennaku, okubonaabona, okukaaba, okusinda, okujonnyanyizibwa, okuyigganyizibwa, okubeera mu mawanga mu nsi etali y'ewaabwe, okubeera mu bizibu, abalabe baabwe okubeefuulira. Ebintu ebyo byonna byonna ennaku efaanana bwetyo baagigatta yonna ne bagiteeka mu luyimba oba mu Zabbuli eya 124. Kale baabanga balinnya amadaala nga bagenda mu yeekaalu okuwaayo okwebaza kwabwe, baabeeranga balinnya amadaala nga bagenda mu yeekaalu okuwaayo okusaba kwabwe, baabanga balinnya amadaala nga bagenda mu yeekaalu okwatula ebibi byabwe, baabanga balinnya okugenda mu yeekaalu okuwangayo ssaddaaka. Ng'eno ye Zabbuli gye bayimba ey'E124. Etandika n'ebigambo ebisanyusa ng'egamba singa Mukama teyali ku luuyi lwaffe. Eno Zabbuli yakwefumiitiriza nga bajjukira obulumi, okukaaba, ennaku gye baayitamu, ne bagamba nti naye byonna byabaawo singa Mukama teyali ku luuyi lwaffe. Bannaye mwogere kaakano, Bayibuli ekozesa Abayisirayiri. Mwogere kaakano
eddamu ekigambo ekyo n'egamba nti singa Mukama teyali ku luyi lwaffe, Isirayiri ayogere kaakano. Kale nno buli lw'olisoma Bayibuli n'osanga ekyawandiikibwa nga kyogera emirundi egisuuka ku gumu ebiri, omanyanga nti awo waliwo ensonga. Toyitangawo buyisi osangawo essira, omalirangawo obudde bwo, ofangayo nnyo okubuuza, okukenunula n'okutegeera kyama ki ekiri mu kubuuza oba mu kigambo kino okuwandiikibwa emirundi ebiri. Dawudi agamba singa Mukama teyali ku luuyi lwaffe, Isirayiri ayogere kaakano. Singa Mukama teyali ku luuyi lwaffe, abalabe baffe bwe baatugolokokerako. Agamba nti nno singa Mukama teyali ku luuyi lwaffe, abantu bwe baatugolokokerako, banditumize nga tukyali balamu, obusungu bwabwe bwe bwatubuubuukirako, amazzi ganditwalidde ddala, mukoka yandiyise ku mmeeme yaffe, amazzi ag'amalala gandiyise ku mmeeme yaffe. Mukama yeebazibwe atatugabudde okuba emmere eri amannyo gaabwe. Emmeeme yaffe ewonye ng'ennyonyi mu mutego gw'abatezi. Omutego gukutuse, naffe tuwonye. Okubeerwa kwaffe tuli mu linnya lya Mukama eyakola eggulu n'ensi. Bassebo ne bannyabo abawugama, njagala kubagamba nti ebintu byali badde bibi nnyo okusinga ebyo by'oyitamu olwaleero singa Mukama teyali ku ludda lwo. Muntu akuba akafaananyi, njagadde buli muntu awayindinga akatambi. Mu myaka gyammwe laba ku butambi obwa teepu, ennaku zino tebukyaliwo, naye ng'oluyimba bwalusanga mu radio cassette ne luyimba n'owulira ng'oyagala kuluddamu okuluwulira nga tewaliwo nkola eruzzaawo okuggyako okugyamu kateepu kali. Mwami sente zonkwasa bulungi ndowoozawo, n'okakwata n'okassaamu kapeeni bwoti n'okazze bati wakazzanga emabega ng'olyoka ozzaamu n'oteekamu. Wayinzanga okuteekamu ate nga wazzeeyo nnyo emabega, kaakati awo n'obeerawo ng'okukiitana. Njagala okwata akatambi ak'obulamu bwo olwaleero. Eno e Uganda misana, ndowooza yo obuyinza okuba nga kwata akatambi ak'obulamu bwo mu myaka gye egy'ataano g'olina, mu myaka gye egy'asatu g'olina, mu myaka gye egy'enkaaga gy'olina. Kwata akatambi kasseemu kapeeni bwoti, kazze emabega bwoti, ojja kutuuka w'ogamba wano nayitawo ntya. Ojja kutuuka mu kifo awantu awo bw'onooyimirirawo ogambe maama Mukama kino nakikola ntya, nayitawo ntya wano. Kati Zabuli eno kyegamba abagisoma olwaleero, egamba nga tonnaba na kukaaba, nga tonnaba na kulumwa, nga tonnaba na kusinda, nga tonnaba na kukolima, nga tonnaba na kuyomba ne Katonda, nga tonnaba na kwemulugunya, nga tonnaba na kukolima, sooka ozze akatambi emabega okaliwayindinge otuuke awantu obuuze, singa Mukama tewali ku luuyi lwange, wano naaliiseewo ntya. Ojja kulabira ddala nga Katonda singa teyakukwata ku mukono. Ojja kulabira ddala nga singa Katonda yaziba balabe bo maaso. Ojja kulabira ddala nga singa tewaaliwo obusobozi bwa njawulo Katonda bw'ataddewo, ng'awo tewaaliiseewo. Waliwo ebifo ebimu waliwo obulamu obumu
nga n'abantu abali ebbali w'obulamu bwaffe nabo bali ku bunkenke nga babuuza awo mukyala Rakeeri tomusanga n'ayitawo atya. By the way, nga n'eggulu lyonna liri ku bunkenke nga libuuza awo agenda kikola atya. Mwana wattu oluusi ne Rakeeri wabaawo lwatamanya na kumanya nti waayita waliwo obuseerezi ye ng'agenda bugenzi mu maaso. Njogera Rakeeri nga ntegeeza ffenna obulamu bwaffe waliwo tuyita awantu nga tetumanyi tuli mu kwatyabaga. Waliwo tuyita mu bulamu nga tomanyi nti nno oli mukwe bakuyita kuddaalimba, oli mu kuddaalimbira ku ntaanaayo. Waliwo tuyita awantu nga tomanyi nti olina ku mutego gwo essaawa yonna omutego gumasuka ne gukukuba n'ofa naye n'oyitawo. Abantu bonna nga bali ebweru w'obulamu bwaffe nga bonna bakutte ku mutwe nga beewunya bw'oyitawo. Abantu bakutunuulira ng'oli mu bulamu nga toteekwa kubeera mulamu naye ng'oli mulamu. Abantu bakutunuulira ng'oli mu mbeera etakusaanyiza mu kifo ekyo mw'oli naye nga mw'oli. Abantu bayinza okuba nga bakuwanduukula mu bintu bingi naye ng'okyaliwo mwana wattu. Oyinza n'okuba nga oziika abaatali balwadde nga gwe omulwadde okyali mulamu. Ati wano Zabuli agamba ti singa Mukama teyali ku luuyi lwaffe, twogere kaakano ebintu nga byatutabukako, ebintu nga byakaluba, ebintu nga byagaana. Singa teyali Mukama twaliiseewo tutya. Kale ne bw'oddayo buzzi mu myaka gye gyekivuka mugambe muli bakulu okusingako ku bagenzi okukola, singa ozzeeyo obuzzi mu myaka gye gyekivubuka gy'emyaka awo walifiiridde oba oliawo okusinziira ku neeyisa gye weeyisangamu. Ye singa ozzeeyoko mu myaka gyo we wasomera, singa ozzeeyoko mu ngeri gye wafuna empapula ezakutuusaawo w'oli, singa ozzeeyoko mu ngeri gye wafunamu omulimu ogwo oba oliawo gwe wali tayalingirako oba oliawo gw'okyakola. Naye yali Katonda. Singa Mukama teyali ku luuyi lwaffe. Mikwano gyange abawugama, tuzze okusaba olwaleero era njagadde nnyo okubaaniriza. Puroguramu zino zibeeramu nnyo ez'okusaba n'okusiiba. Bassebo ne bannyabo, twetaagayo ekiseera mu kusaba kuno okw'olwaleero n'okusiiba kuno okw'olwaleero okugamba Mukama nga ne bino bye tuzze okusaba tonnaba kubituwa, katusooke tukwebaze kubanga amazima gali nti singa Mukama si gwe abadde ku luuyi lwaffe n'okujja obuzzi mu maaso g'okusaba tetwali tusobodde, twali badde twaggwawo dda, twali badde twasaanawo dda. Abantu abamu bali badde balema, ffe abali wano olwaleero twali badde balema naye accident yazituyisaamu. Abantu abali wano abamu twali badde tetwasoma naye Mukama yabituyisaamu. Abantu abamu bali wano twali badde tulina baana nga tuli bagumba, awo Mukama yabatuyisaamu. Abamu ku ffe twali badde bafu naye Mukama akyatuleseewo. Abamu ku ffe tetulina na bisaanyizo bitubeezeeyo mu Amerika n'okubeera wa temubirina, tetubirina naye gye tuli. N'olwekyo tufa tugamba singa Mukama teyali ku luuyi lwaffe ne wano we tuli tetwali tuuseewo. Naye Mukama tukusaba olw'okubanga tutuuseewo, tukwegayirira olw'obusobozi bwo, olw'obuyinza bwo, kubanga olina ebigendererwa ku lwaffe ne wano we tuli, otusomose otwongereyo ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ekyo Mukama kyasuubira bassebo ne bannyabo. Ekyo Mukama kyasuubira bassebo ne bannyabo nga tetunnaba kutuuka wali ku musaalo, abasiraamu baguyita musaalo, nga tetunnaba kutuuka kakeeka wali we tufukamira ne tukaabira Mukama, nga tetunnaba kutuuka wali ku bifunvu, ku bituuti we tukaabira amaziga gaffe, nga tonnaba kukola byonna byonna. Sooka oliwayindinga akatambi okazzeeyo obuuze nti singa Mukama naye se wali ku lwaffe emyaka gano 5 naali gatuuseeko ntya, naye abaana bano naali bakuzizza ntya, naye naali wangudde ntya, naye omusajja ono ow'embazuulu
omusajja ono ow'ettabyo, omusajja ono ow'okusega obuteze lituula n'aliwangadde entya naye singa tabadde ggwe. Naye omukazi ono ow'eddalu, omukazi ono ow'emazulu, naye abaana b'omulembe guno, abaana b'omulembe gw'ononese ogutaguse n'ali bakozizza ntya? Singa Mukama tewali ku luyi lwaffe tekyalisobose. N'olwekyo Mukama weebale kubanga otuusizaawo. Kaakati tugenda mu maaso. Essuula eno ejja tulaga ebintu bingi. I hope olw'eggulu tugenda kwogera ebintu bingi mu ssuula eno. Naye olwaleero njagala tugende n'ekigambo ekyo. Mu ssaawa zino njagala tugende n'ekigambo kino nti mukwano gwange nga tonaba genda ku mukeeka kusaba, nga tonaba kulukusa maziga, nga tonaba kusaayo prayer requests zo, sooka ogambe Mukama amazima gali nti nyongera bwongezi, naye ne byompadde neewuunyiza lwaki mbirina, nyongera bwongezi. Setaani kyakola era kye saagala akole mu bulamu bwaffe kye kino. Waliwo eriiso eriraba emikisa n'ebirungi, ne wabawo n'eriiso eriraba ebizibu by'oyitamu. Kati Setaani kyakola aziba eriiso lino eritunula okulaba ebirungi Katonda by'akoze, eriiso eritunuulira diguli z'olina, eriiso eritunuulira ssente ziri ku akawunti lyo, eriiso eritunuulira obulamu bw'olina, eriiso eritunuulira abaana bo, eryo n'aliziba n'alyoka ggula lino eritunuulira ebizibu by'olina. Kale abantu tumanyi okubala ebizibu byaffe, naye oli omuyimbi yagamba balanga emikisa gyo, giwandiike, gitume n'amannya gumu ku gumu, ojja kutegeera ebirungi ebikulu Katonda by'akoze mu bulamu bwo. Ssebo, nnyabo, mwannyinazi, gwe maama wange, gwe taata wange ali mu Ugama, wonna gy'osinzidde okundaba, obubaka bw'olwaleero ssaawa zino bugamba nti Katonda agenda kutwongera ebintu bingi kamaala. Katonda agenda bituwa byonna. After all byonna byaffe. After all ye taata waffe. After all ye Katonda waffe. Tuli babe okuyita mu kutondebwa, ate era tuli babe okuyita mu kununulibwa. Yatununula ago ge mazima. N'olwekyo byonna byalina abirina ku lwaffe ate n'abiwa abaani ffe baana be, naye nga tannaba kubituula. Zaayo akatambi emabega otegere nti oyo gw'ogenda okusaba yabadde naawe, yakusobozesezza. Byonna by'olina, byonna by'oyitamu yabikuyisizzaamu. Nsaba Katonda abempeera omukisa tubeere abantu abalaba ebirungi okusinga ebibi. Setaani yatta amaaso gaffe agalaba ebirungi. Setaani yagatta era kikola agenderedde alyoka anafuye Katonda mu bulamu bwaffe. Naye bassebo, waliwo obujulizi obw'enkukunala, obujulizi obuteegaanika, obujulizi obulabikako ensi yonna ebulaba nga Katonda alina ebintu by'akoze mu ffe.